Abeewandiisa mu mpaka za wakula Ennume bakyeyongera okuvaayo okulaga amaanyi n'obusobozi okuwangula ekyapa ekyassiddwawo okuweebwa omuwanguzi w'empaka zino ezinalagibwa butereevu ku Delta TV. Olwaleero Irene Namatovu ow'ekyobukulu 63 abadde awerekeddwako omutabani Ssemakula Yahya atindiza olugendo okuva e Kasana Nakibano mu disitulikiti y'e Mukono okujja okwewandiisa mu mpaka za wakula Ennume era ng'omu ku batesitesi Professor Ssempeke John amukwasizza lisiiti emukakasa nti amaze okwewandiisa. Ono asoose kutubulira nsonga emuwaliriza okuva e Mukono okujja ku Delta TV okwewandiisa oluyitabe mu mpaka zino. Abalwanako tumutereeza nanga akatono kemmanyi nongera okwongera okuyamba abaana ebyobana mbwe temina Mukono gemuza kukwata ggwanga lyonna kati bwembeerako eyo ekigaanyi nange nembeebuuzaako eno tulabe ng'obubiri tebitugendako. Onakooda abantu okuva mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okujja okwetaba mu mpaka zino boolesezo wamu okwagala n'obukulu bw'enteekateeka nga zino. Ajje kubanga agali awamu ng'egalula ennyama. Mbadde nga njagala wakali awamu ku tusobole okuba nti tuvaayo tulage abateesiteesi b'ekintu kino nti tukijjumbira era tukyagala kubanga kibatwalira obudde n'ebirabo bibatuteekeramu bibatwalira obudde oba nti babiseekinga n'okuteekamu ssente tulina okuba nga tuvaayo bwe tutajjumbire muzannyo guno bajja kugwamu amaanyi bw'ate oteekewo omuzannyo mubeeremu abantu mukaaga baba bakola twagala tubeere 12 batukozese abasobola tweyongere. Omu ku batesitesi ba wakula Ennume Professor Ssempeke John agaseeka eddoboozi lye mu kuyita abantu okwongera okujjumbira okwewandiisa mu mpaka zino. Omutindi mumulabye amaze okwewandiisa era lisiiti ye emulimu 5-10 likwata mpaawo si kyekyo munnange kaakati naawa ye sijja kugamba tukubira omulanga weekubirize ojje ewandiise okufungane tomanya oyinza okubukano n'ekyapa n'ogenda nakyo ky'obadde tewetegekedde bagulira ekisasaiza ekyagendakanakiktukyagenda mumaaso tukyagenda mumaaso naye omwamu byatte enswa Ibrahim Sebunya Delta TV ya Masukulumu.